Polisi ya Matugga ekutte n'eggaali omukazi jali akati egaya omutuuze ya Matugga enge mulanga kubeera nango ezitebeezebwa okubenzi be. Jali yokwatibwa kidiide ssentebe w'ekitundu kino Simbwa Charles Kayongo okukola ekikwekweto ku bapangisa abatali bawandiise ku LCA oluvannyuma lw'okukizuula nti engoye ezibadde wa Jalia zirabika nzibe. Ssentebe Simbwa asazeewo okutegeeza ku poliisi etuukiddewo ng'enebadde edumirwatu wa poliisi ye Matugga Omara Patrick. Poliisi egenze maaso n'okwaza enju y'omukyalo ono wabula wakati mukwaza gyegwidde ku kyambalo ky'amagye nga kiriko amanyaga Sergeant Apoc. Engoye zange era n'entebe byonna nze nakoze kuva 92 bonna ne bw'ogenda wa wonna ndi mukazi mukozi nsiiba mu kibuga nga ntambula. Bagenze maaso n'okwaza era ono we bagwiridde ku byawongo ekireeseewo oluvuvumu mbatuze nga balowooza nti omukyalo ono musawo Muganda. So eringa nga ssabo bintu bingi bwe bitegeragalalagala ndi bitategerekeka. Twewunyisiza okusanga neighbor munaffe mpangisa munaffe ng'ateebereza okuba n'ebintu ebibbe alina engoye mpitirivu nnyo mu nnyumba gye. Nze ŋŋamba engeri maiming yali amaiminga luno oluyimba tulimaje oba kumba kinaje erabira naye nga ekyo kyakoze tekiriiyo omu mateeka bakwata okusanga n'ekyambalo nga te toli musirikale. Abatuuze batandise okwogerera Jali ebiwanvu nga bwe bagamba nti alabika y'omu ku abo abazze batigomya ekyalo kyabwe sinakindi okubanga y'omu ku abo abatemula omusirikale w'amagye ali ku ddaala lya kapiteeni mu kitundu kino. Kyokka Jalia bw'abuuziddwa gye yajja ekyambalo kino ategeezezza nga bwe yakigulira mu ndibota ze yagula mu owino. Nabadde n'ennyumba ejjudde ebintu ebitategeerekeka agamba musuubuzi wangoye era nga nangonga kyemakanayi simumanyi. Robert Musanje yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.